Lwaki mubayambako nga baluddeyo? Ebizuuse ku nfa ya Master Parrot munanga ate si birungi byewuunyisa. Omukulu munanga ate Bobi Wine n'obubaka bye ngenda okubeera nga nkutuusaako nga asinzidde munanga ate Mitala so nga ate nkugambye byewuunyisa. Omuyimbi King Saha yaliko ko naye just mu nnaku entono nnyo emabegako. Ngenda kubeera nga mbikutuusaako ko mu maaso awo byogeza munanga ate abantu obwama. Kansuke nkutegeeze nti bw'obeera nga tonnaba kulayikinga vidiyo ogirayikinge. Master Parrot yafiidde munanga ate ku Northern Bypass era nga kabadde kabenje bamutomeredde awo munanga ate mu ddakiika entono nnyo muganda wange ne bibanga nga si birungi munanga ate n'akamu. Mbu be bali b'abantu. Lwaki mubayambako nga baluddeyo? Master Parrot yakyaka nnyo mu biseera bya 2008 era nga wali kigambibwa nti no ebiseera ebyo yalinga mu Firebase era nga yali mukwano gwa Bobi Wine ebiseera ebyo nnyo era nga bakola bonna munanga ate mu muziki era nga n'ennyimba ezisinga nga muliro commenting rest in peace ku interview munanga ate eyamugibwako gye buvuddeko bino byali bigambo bye era nga bogereza ku munanga ate okulaba ne post omukulu munanga ate Bobi Wine bambi gyavuddeyo n'aweereza munanga ate obubaka obadde munanga ate obw'ennaku ennyo. Kwatagana ne Master Parrot. Master Parrot was my first best friend, was my childhood best friend. Ne tuconnecting ate n'embeera ze twakuliramu nga zeezo nga ava Makerere Kivulu nga ze nva Kamokya. Kati ate nansanga nga ndi mugezi nnyo ate naye ali talented. Kati ekiyita nti gye twasanga abaali abaakabya ebiseera ebyo baali ba baby kulu ba eri family ya Master Parrot essaawa zino munanga ate omugenzi wabula nga ate mu nnaku eziyise yalikoko munanga ate wali enkumba mu kifo ky'omuyimbi King Saha kiyite munanga ate King's Sport mu kanyomero aka Shop Monday yaliyoko. Obulamu buno kavidiyo kano nakakwata nnaku eziyise twali nkumba ku King's Sport ne King twali tuli awo omusajja waffe Master Parrot nga atuuse nga musanyufu nagamba nzize balabako mbadde mbamisinga King wange wuyo King namuwa microphone n'ayimba kumbe tetwamanya nti yali atusiibula abula obulamu era nga munnange weebityo weebyatambudde si birungi munanga ate n'akamu naye bikyayogeza munanga ate abantu obwama ku nfa ye. rest in peace mukulu wange Master Parrot afudde olunaku lw'olwaleero bamukoonedde awo ku Bypass nenga bakyali bange mwenna abawagizi abali eyo kyensaba laavu eyo gye mutulaga nga tufudde baganda bange mugitulage nga tukyaliwo kyensaba kyokka okusinga okutulaga nga tufudde nga tetumanyi ti mukulu waffe wuyo afudde obudde buno yali ku social media kyembadde mutasobola kukola luli kikoze afudde. Rest in peace Master Parrot mwoyo go Katonda agulamuze ekisa. Abadde munanga ate ayitibwa David Sifaayo munanga ate aka Master Parrot bw'atyo munanga ate bwe yagenze si birungi munanga ate n'akamu.
omwoyo mukama aguwumuza munange ate mirembe. So kyolina okola kusigala nga osubscribinga kasita obeera nga tonaba, obeera ng'omaze, obeera oli ku muzigo mwereere.